Hallelujah. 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 Yesu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, my Savior. Thank you, Jesus. Abalungi nsanyusa okubalaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Bani abali mu lumbe? Muli mu lumbe? Kale nsanyusa okubalaba mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mwebale kujja akawungezi ka leero oba emisana gw'olwaleero. Nsanyuka nnyo bwe nzija ne mbasangawo. Leero tulina ebyokwogera bingi nnyo simanyi oba nnaabimalayo. Era olwaleero sireese kyawandiikibwa kubanga saagala kuleeta kyawandiikibwa ate nkikomye mu kkubo nneme kukinnyonnyola kuba obudde tebujja kumala. Ate tukyonoonera awo mu kkubo. So ekyandikwa tujja kireeta olulala okugjako ebyawandiikibwa ebinaatwekoonako. Bw'anaabaawo ebitwekoonyeeko tujja byogera. Naye share the video as much as possible. Waliwo ebiriwo byotasaana kusubwa kuba mu bisenge by'amakolero ga waaka muganda wange waliyo waaka. E Uganda tewaliyo sabbuuni mu makolero ga sabbuuni. Tewaliyo sukali mu makolero ga sabbuuni. Naye mu makolero ga waaka waliyo waaka. Kakati ebijja bisanga wano ku www wire wano waliwo waaka. Wane wa wire waliwo waaka. So ojja bisanga wano ku www.wire. Kati share the video as much as possible tugende mu programu yonna nga bw'eneebeera. Olwaleero ndeese programu eno nga kibuuzo era nga njagala tukidiscussingeko Katonda bw'anaaba ayagadde. 1. Museveni okujja ku wakuteekateeka kubanga wakuteekateeka bulungi nnyo n'ogenda Mozambique n'ogenda olwana simanyi n'ogenda North Korea simanyi South Korea n'ogenda oyiga okkuba emmundu n'ovaayo n'okola otya wonna awo ng'opulaninga kujja kufuga Uganda n'ojja n'olwana n'Amiini n'ojja okujja ku wakupulaninga kyo kituufu wakupulaninga naye okugenda wakupulaninga oba byonna ebiriwo bikugwako bugwi okugenda wakupulaninga kubanga Constitution yali ekuyambye n'ekuwa engenda gy'onoogenda n'ogaana n'okwata olupapula olwo n'oluyuzaamu ng'oyambibwako olanya awo nawo tugenda tutuukawo ne muyuzaamu olupapula lw'amagenda go. Kakati mbuuza Constitution wagiyisaamu olugaayo yali ekulagirira engenda gy'onoogendamu n'ogiyisaamu olugaayo okugenda ku wakupulaninga oba gw'omanyi ogenda beerawo paka kuba tujja kudda wano nga gwe mu mutwe gwo olowooza ogenda tubeerako paka naye ebiriwo biraba oba byonna bikugwako bugwi naawe tumanyi lw'okuba tewapulaninga. Bw'oba wapulaninga okugenda sooka okutubulya kuba tujja kunyiga ng'olina naawe kiwapulaninga kijjeyo kiteeke ku mmeeza tulabe oba tunaakigula. Gwe wapulaninga genda otya kubanga okujja wapulaninga kugenda otya kubanga tujja kunyiga ng'olinayo ekintu ekirala ng'oyagala gamba bannange nze kino kati okuva lwe wayisa mu Constitution olugaayo ate bannange musabire nnyo NRM omusajja agenda kumalawo NRM abe NRM mmwe bensinga okwagala kweno program njagalako BNRM kuno njagalako Bamisiri si Baisirayiri njagalako Bamisiri
omanya abamisiri bakwata abaisirairi waliwo we batuuka nga batula mu meeting nga bagenda ne boogerako ne Musa ne bamubuuza Musa ffe nga abamisiri tukole ki nga waliwo ekijja mu bamisiri wakati nga abaisirairi baagala okugenda puresha weeri abamisiri bakaabanga amaziga sawa ya misiri kukaaba abamisiri mujje wano tubabuulire kiki ekiriwo mu kugenda kwaffe nga tufuluma ewa Faraawo. Otherwise abamisiri bwe balaba biyitiridde baatuula ne bagamba Faraawo osusa akamanyiiro ffe tufa leka abantu bano bagende tuviire bw'oba oganye vaako bw'oba oganye okutuusa lwe yagamba oke bagende kati NRM musituke mwejjireko akasajja kammwe anti mmwe mwaka wa blanka check kati musituke otherwise agenda bamalawo mbabuulidde wamma gwe Museveni enzijayo wagipulaninga engendo oyina ky'ogimanyiiko oba tukutiiye tulete ebitiyo tukutiiye tukukasuke ebbali. Now Morin skin care kyekyokkuddamu bw'oba oyina ekizibu ky'olususu program olwo ebeera etandise Morin kyekyokkuddamu bw'oba oyina ekizibu ky'olususu okwetoloola ensi yonna Morin asobola okukutuusaako ekizigo wonna w'oli. Tulina omwogezi w'oku mikolo, tulina omuzimbi asobola okuzimbira, contractor asobola okukolera kyonna ky'oyagala n'olabira ddala nga ddala ky'obadde oyagala ky'obadde opulani nga kyekyo kyennyini. Tulina omukwasi wa vidiyo bw'oba oyagala okukwata emikolo ebifaananyi byonna asobola obikolako bulungi. Now kwata peeni ne wowandiika mbabuulire kyabadde mu State House ebintu bye ngendo bagamba simanyi oba munaabikkiriza oba temubikkirize wabula kambi bagambe abikkiriza bikkirize gwanandabanga kakwerege ndabanga kakwerege kuba simanyi wemba mbitandika ekyasuze nga omusajja agomoka akasajja kakadde bakagomosezza ekiro kiramba kali mu kuloga ne bannange Museveni mulogo naye NRM Museveni mumumanyi oba temumumanyi mu baminisita ba Museveni mumanyi Museveni gwe muweereza naye oba temumumanyi mukimanyi nti Museveni ye deputy wa sitaani oba mu nsi yonna Museveni ye deputy wa sitaani bw'ava ku ntebe ng'oba agenzeeko China sitaani agenzeeko kuwummula mu nnyanja ava ku planet Earth entebe yagirekamu Museveni ekyo njagala okikkiriza oba okigaane nze entebe yagirekamu Museveni akasajja kagomose ekiro kyonna omanyi omuntu okugomoka kuno muteekeko abakyoli njagala omuntu agenda okuvuunulira abakyoli ebintu bino mutegeere nti olanya yafadda naye waliwo emikolo gibadde gigenda mu maaso mwenna abakyoli bwe muteerwanako bwe mutamenya kintu kino mbuuza mwakyoli waliyo pasita omutuufu bwe muwira nti pasita akutula ekikoligo kino bwe mutakikutula muwedde wulira olwaleero ennaku z'omwezi ziri 21 omwezi ogwokusatu omwaka gwa 2022 muwulire ekyabadde mu State House entebe mu ssabo lya Museveni nga baluga yabadde ttiimu y'abantu 5 waliwo omusamize omusawo w'ekinnansi okuva e Tanzania gwe bayita Nderia waali kati ndayambaje ye yadduka mukwano gwa mwekinje kintu ye yakivaamu ndayambaje ye temumubala mu bintu bino waliwo Nderia waliwo abasawo 2 okuva mwakyolirandi abakyoli 2 abasawo ab'ekinnansi okuva waggulu eyeggulu babaddewo wabaddewo Mama Fina wabaddewo n'omusawo omulala gwe tutategedde wagye yavudde naye nga si Munnayuganda ne Mama Fina ne bakola ttiimu y'abantu nga 5 plus Museveni wa 6 kati ne balyoka bagomoka ekiro kyonna muwulire omukolo ogwasoose gukkiriza oba gugaane mushe yalinze video share the video mbabuulire wulira omukolo gwatandise bwe guti omukolo gwatandise nga gwa kusiba
omuzimu gwolanya n'okuwunika abanozana eyo no paati yonna erimu simanyi erimu iteso erimu dugbara erimu mwenna babatadde wamu kubanga Museveni mu video eno mutwategeredde yagenda okufuba byonna bye yakola okukwata okukola kyonna ekisoboka okuwa olanya obwa speaker nga awongayo saddaaka awayo saddaaka era kadaaga okumujja kuwa speaker awona buwonyi Museveni yawoono nga saddaaka ye amanyi gyegenda okuggwera amanyi gyegenda okuggwekerera amaanyi gonna ge yateekamu sente ze yateekamu obukambwe bwe yateekamu ng'ateekamu saddaaka nga bwe mugenda obbiwulira jjo tikyalumbye yayogedde ekintu nange omanyi tikyalumbye kati twatandise n'okutomeragana waggulu awo mu bbanga ayanguwa kudduka kuddayo nange nyanguwa kuddayo ate twabadde tugudde mu maaso g'omusajja era ekyatuyambye buli omu ku gweno n'omala gweno omusajja n'ayitawo babadde batukutte wulira omukolo gwasooseewo baleese ekipande ky'olanya ekinene ne bakiteeka wakati mu ddiiro mu ssabo lya Museveni ne balikolerako emikolo ne bagamba Museveni mu magye waliyo ekibonerezo kye bayita beba duniya mumanyi kye bayita okubeba duniya okwetika ensi babikola mu mucaka oba mu magye oba mu poliisi beba duniya nabirabyeko traditionally ne bagamba Museveni akwata omutwe akawompo ekyenyi bwe kiti akiwumuze ku kifaananyi kya olanya awanike ebigere amagulu waggulu ku kisenge nga biri wakati mu mpaji ey'essabo Museveni n'awanikayo omulundi ogwasoose ebinywa ne bigaana n'awamatukayo n'agwa n'awamatukayo ne yeekuba ekigo adudu omusamize n'amugamba omusajja n'amugamba va mu muzannyo ate ekyabadde wali kyatuyambyeko kubanga wabaddewo okuvuunula okw'enjawulo wabaddewo oluzungu wabaddewo yabadde ayogera oluswayiri oyo ow'e Tanzania ab'engulu babadde bayogera lwabwe kati nga waliwo ennimi ez'enjawulo nga bateekwa zivuunula okutuuka ku kumanya Museveni asobole okutegeera ki kye boogera okitegedde na buli musawo ategeere munne ki kyayogedde kuba ennimi wabaddewo language bali yaawo nga wateekwa okubeerawo fayino gundi we bamiitingira mu lulimi Museveni n'awamatukayo n'agwa nderya namugamba we wacha mchezo hiya namugamba ogenda kusobya ebintu kati kogudde omulundi ogusooka ogenda bitta namugamba leka tubitereze ko Museveni oku namugamba nti obimanyi kasita before wed olanya jja kutuga nga Museveni yekwata ng'anywera ebinywa ng'ebinywa binyweza nga Museveni ayambuka waggulu ng'omutwe aguteeka wansi naye bannange Museveni ayagala obuyinza Museveni video nagenda giraba katono omusajja angwire Museveni katono angwire nga ndi awo nange entudde ojja kungamba pastor wayingidde musabo gundi omanyi tujja kusoma ebintu bino nga bwe tugendako ne mu Bayibuli awo nja kusimba wakati nja kujjukirawo naye amani bw'amala okujja Isirayiri okuwona ne bamusabira n'awona nga Elisha amaze omusabira naye amani yagamba Elisha bw'ati okuva n'olwaliro ngenda kusinza Katonda wa Isirayiri era mumpe ne ku ttaka lya wano nditwale njuweko ewaffe nga buli wentuula ntuula ku ttaka lya Isirayiri kuba lirina Katonda omulamu n'amugamba naye kabaka ow'ewaffe Busuuli musajja mukadde bw'aba akutamira ku nze bw'aba asitukira ku nze kati yalina Katonda we gwasinza kati nja muwerekerako kuba akutamira ku nze naye bwe tunaakutamanga bwe tuti mu ssabo lya Katonda we nze nja kukutamanga nga nsinza Katonda wa Isirayiri tuyimuka ffenna naye nga nze ndi ku Katonda wa Isirayiri naye ng'oli asinza kikatonda ki musabo nsobola otuulamu era tonsanga nga musabo n'ogamba pastor kwegamba ate naye yagenze musabo so kubanga gwenjagala ali omusi wa kufuluma mubanje zange kwagamba nze nnemo zijjayo kulwokubanga ali musabo obadde ki nyingira n'enzijjayo oba basamira bobo be bamanyi boluyimba ebijja bisamba endege tongolololo nga nange nsinzaawo ebazibwenga
erinnya lya Yesu. Nsobola okuyingira mu ssabo tewekanganga ngo nsanzeeyo obadde ki kati wulira Museveni n'awamatukayo n'agwa ne bamuzaayo ne bamugamba ddeyo ebintu ogenda bisobya guno gwe mukolo ogusembayo. Wulira nkugambye Oulanya yafanga ennaku z'omwezi 6. Oulanya yafanga 6. Bo bennyini be bakyogedde wano. Oulanya yafanga ennaku z'omwezi 6. Awo na wabaddewo emikolo gye mugenda okumanya naye kasooka ennyo kutuzi nga bw'osharinga video for the first time sharing the video. Now, Museveni olwatadde amagulu waggulu ne bamugamba nywera tovaayo. Abasawo b'eggulu abali ku sayidi ya Museveni ne balyoka bakwata ensuwa y'amalwa. Ne balyoka banaza Museveni amalwa ne bamuyira amalwa nga bwe bayogera biki bwe bazina bwe bakolata ne bamuyira amalwa yenna n'ajonjobala. Omanyi bayita okujonjobala yenna n'attulukuka kati kuba mu kafaananyi ako Museveni alengejja omutwe guli wansi gwe guti ne bamuyira amalwa nga bwe balaamirizaako Oulanya. Kati bwe bamaze okumuyira amalwa Museveni n'avaayo ne bamuyira amalwa. Wano we twategeeredde nti Museveni bulijjo abadde nga wano we twategeeredde nti Museveni bino ebintu abadde ajjanga abikola. Buli region gye mumanye yali efiiriddwa omuntu waayo mu kutankana. Museveni kwoyo kwakolera omukolo oguwamba region spiritually demonically. Mmwe mwenna abaafiirwa simanyi Francis Ayume ne mutamukubako liiso, simanyi Wapa Kahaburo ne mutamukubako liiso, Nobbo Mayombo. Buli region mwenna nabawulidde mu kino mwite naye mwebaze nnyo omulembe guno, mwebaze omulembe guno omwagulanyi oguvumbudde ebintu. Museveni leero nkuleka bwereere ne bw'otambula tewali muntu agenda kutunuulira, ne bw'otayambala leero teri agenda kutunulayo kuba leero nkuleka sseke ozanyazanya nnyo manyi. Wulira wano abasajja bano we twategeeredde nti regioni zonna bazze bakikola buli mulambo gwe batta mu buli region era okutta kwe kubeera ku planning. Kasese yonna yagiwunika, Buganda eyo yo kyagikoze nkoko baana. Ankole yasooka mu Ankole ate kati adda mu Ankole. Awo we nabagambye ngenda kutuukawo ani addako. Who is next in line ava mu Ankole? Ava mu Ankole okubikkako kino okukubagizaako ab'omwakyoli. Anti buli region agikubagiza mulambo kati ajja mu Ankole. Mbabuulidde. Kino Museveni yakikola ku lokeeki. Guno omukolo yagukola ku lokeeki. Gino emikolo gyonna yagikola. Abiriga, Mayombo, Nyakayirima, Kazini, Kasirye Gwanga n'abalala bonna. Museveni yakoze ebintu bino nga bw'alaamiriza era nga bw'alanya nga bw'alaamiriza. Wulira Museveni bwe yagambye bw'ati kwe bayita kyovula bambagamba buli kintu kyoyogera yatula saba kuno kubeera nga kusaba musaba eringa kwe bayita okulaamiriza eno mu kyaki kwe tuyita okusaba oba okwatula mukama kino najja wano ne mbasomesa ku kintu ky'okwatula. Okwatula kintu kikulu ng'oyatula n'olulimi lwo mwabanoonya abasumba basabira kera ku makya weeyatulireko. Museveni yayatudde ebigambo bino. Wulira 1 abantu b'omu North mwebakire ddala. Okuva ne leero mugonderenga abachwezi babafugenga. Muyingire mu bugabe bw'abachwezi nga ffe tulina okusalawo era tulina obbafuga mpaka
mubeerenga wansi bw'ebigere by'abachwezi ne mu kufugibwa abachwezi. Okitegedde? Tebinnaggwa. Wano Museveni wano yabadde abikola nga n'akoowoola nnyo obwakabaka bwawo wonna, obwakabaka bwa Kyoli, Langi, Madi, Iteso, Iteso, Sebeyi, okusimanyi Kumamu. What is Kumamu in Uganda? Abakumamu be baki? Mwenna yabagasse mu Oranya Big Shark. Sadaka nene Big Shark. Guva ku Big Fish ene yaduga omutwe. Eno Big Shark. Listen, tebinnaggwa. After Museveni yakutte amalwa agabadde gasigaddewo agamu n'agatwala n'agenda n'agamansa ku mulyango gwa State House n'agenda ng'amansa eno neeno ne bamulekerawo amalwa ne bamugamba bwe bati gano agasigaddewo agatereke agenda gakola ebintu bibiri agenda kutoolako anaaze abaana be, agenda kutoolako anaaze omulambo gw'Oranya ng'agunaaza malwa. Naye abakimukolera basawo bava mu northern part of Uganda. Please turn over. Listen unto me. Okuziika Oranya bakanyiza bulungi ne bagamba Oranya agenda kudda ku Lwakuna. Oranya bamukomyawo Lwakuna waayi emikolo gikyagenda mu maaso gyatandika Oranya yakafa. Gyatandika Oranya agenze ebweru ne bamanya ye tagenda kudda. Naafwa ne batandika okukola emikolo n'olwaliro gikyagenda mu maaso kubanga gya region namba. Wulira okuziika konna nga bwe bagenda okukola traditionally. Museveni ng'asiba Oranya bagambye bwe bati Oranya bagenda muziika n'endege y'abachwezi. Endege mumanye embwa tuling mwalabake embwa z'abayizi ze basobamu endege ezo zisagula ensolo omugundi mu kiseko endege nti mu bachwezi kino mbadde sikimanyi ndi munyankole ne mbadde sikimanyi nze ndi munyankole atali mu chwezi temubinsi baako ate omanyi mu bisala. Wulira mbu mu bachwezi buli lwaweze ente 10 ente ye10 ogisibamu endege noddamu nolose ente noyaze ente bwoweze ente 10 nozisibamu eye10 era omuntu bwemusanga ayina ente zirimu endege ente 4 aba ayina ente 4 era bwe ziba zitambula bazimanyiiza eye10 bwe kitambula ey'endege yesembayo eye10 ekyala ne kiddako kati ey'endege bagenda giziika n'Oranya si ndege yokka n'endere endere y'abachwezi bagenda giziika n'Oranya. Eno endere bagikoleddeko omukolo ne bagisalirako ente enzirugavu etaliimu bbala gye bayita kyozi. Ewaffe bagiyita kyozi, ewaffe tutuuma ente okusinziira ku bbala. Kyozi basaze ente ya black etaliimu bbala ne bakolerako emikolo kweyendere era eyendere bagenda giziika n'Oranya. Era ne mu kumulonda endere eno Museveni yagiina we yali atudde ng'ayinawo ne Najjolo we yali atudde bw'ati ng'abikoleddeko omukolo ekkololo babireeta ekkololo ebyo byennyini bye bigenda okuziika Oranya ebyamulonda bye bigenda omumuziika. Share the video. Bino byonna bagenda biteeka mu keesi y'Oranya nga yakatonya bwati ku kisaawe Entebbe nga yakatonya ku ttaka lya Uganda awo waliwo emikolo gye bagenda okukolerawo era atali wa Museveni togenda kusobola kusemberawo. Era kyova olaba supiika madamu supiika yagambye byonna sigadde biri mu mikono gya pulezidenti n'okuziika kwonna kuli mu mikono gya pulezidenti. Abakyoli mukwate omulambo gwa mukubagano bamufa mufe bwe batuusa Oranya waggulu eyo waggulu
mukwate omulambo gwolanya mugutinkule mutava mu ndege sidda Uganda nva ku internet ate sidda Uganda mbabuuliridde wano bwe mutasanga mu ndege naye nga munayitawa basajja batu munayitawa ani mapinduzi chama cha mapinduzi ye mama olumbe luli abantu ndabye mama twaina supika waffe olanya mama olumbe lwamulya tulabye ffe mapinduzi wekalakasiza mbogambe tebajja ziikola nyanga tonnamanya kikyamuse nkuwagira leero nkuwagidde bati move conscious omusajja muzibu kweno diru mapinduzi webereremu oswa n'okufa accident ng'ogenda okuziikola nyankubuulira uno omusajja si muntu naye wagenda okwegatta n'oyo omusajja okujja mu zaake obwesigwa ng'omusajja omumanyi oba tomumanyi Museveni mumanyi oba temumumanyi Museveni okuttoolanya kyali kipange okumulonda ku bwa supiika kyali kipange yakimanya era n'akipulaninga emikolo gye baakola okumulonda giggwekerera wano mu kumuziika wabula bannange naye mukama weebala okunzi abooluganda mukama yeebazibwe abooluganda neebaza mukama eyanzija mu NRM abooluganda mukama bawe omukisa n'obujulizi obwo nze ndi mu byange net nze ndina mu byange nteredde kuva mu NRM nnyina emirembe gyange kati abe NRM mukaba ate mu NRM ekiso kiri kye mwalaba luli omwaka guli nga kitambula mu Bayisirayiri leero kiri mu Misiri leero kiri mu Bamisiri mwennyini mugenda kuziika ne batabani bammwe ne ba first born bammwe kulumwe mugenda baziika mbabuuliridde wano buli maka mugenda kuziika first born buli owe NRM wooli mbabuulidde anti we are crossing we are going in the new Uganda now feels a hit mwe mwamuwa emyaka ne mumuwa ebisanja ne mumuwa ne mwesibanga ebisanja wano webagambira nti ennamusa etuuse ku nnyoge maamu weera mirembe eri ewaffe bagamba mbahi keish horoje awo now kino ekintu kigenda kukolebwa ekyokumuziika n'endege kigenda kutta eddoboozi ly'omu Northern Uganda nti ente ziri buli lwe ziwulira endege eno endala zonna zipayinga attention ku ndege tewaliiwo ddoboozi ddala liba livuga ente zonna ziba ziwuliriza ndege kati endege eyo bwe mugiziika ne noolanya mwenna tegenda kuddayo asitula mutwe nabagamba RDC we ali eyo wammwe mwakyoli mwayogerako ne mugamba mwebaza Katonda olw'omwana wammwe sali musale naye mbabuuza naye sali musale mwana wammwe waliwo abo abayogera ne bagamba omwana waffe sali musale nawe iza wa sani is it true that sali musale is your son ekiro kyaleero mubadde mulina okutta sali musale b'emiggo baafaafe mbabuulira mwoke olubiri lwe mumugobe eyo waggulu bwe mugaana yabattira lokeeki najja n'ayogera ku lokeeki kulumbe lwa lokeeki ye yaliwo si bwe kyali mwebale nnyo neera mutuule mbabuulidde bagenda gamba nno omwana yalagidde okutta omuntu ogwo musango gye nnyina mingi nze sikyalina livansi mu ndeke ewa Museveni sikyalina livansi kakati njogere mbuki mbuno mulungi ansonyiwe already emisango gye giri nnyina n'ogwa bomu mbuno nze nakuba bomu ku parliament kakati guno ogw'okutta salimu sale gusinga ogwa bomu no mumukwate mumukube mumutte bonga batta abannaabwe wulira endere bagisalirako ente enzirugavu eyakyozi bagambye eno yabadde agiraamirizaako nti addugaza endowooza yonna n'entegeera yonna ne kalicha y'omu Northern Uganda kubanga bibadde tebipenetratingibwa nti omusaayi gwabwe si mwangu gwa kusaabulula kalicha yaabwe bagisigaza
bantu bazibu nnyo okupenetratinga. Kakati bamugamba asuuleyo omuduli, asuuleyo shark, kati agisudde agikolerako bino ekintu kigende mu maaso. Ulira omusayi gwa mwagenda gusabulula okuyita mu eyo mwogo omukolo. Wano we twakizuulidde nti Najjolo n'endere ne mu kulonda supiika Museveni yali abirina, yali nabyo mu kumulonda era agenda muziika nabyo. Okuziika kw'omugenzi, aba funeral service bonna be mugenda okulabako, bonna ba SFC diru bagimanyi, bali ku diru ya kumakinga sure nti nno Oulanya aziikibwa n'ebintu bino. I repeat, aba funeral service bonna be mugenda okulaba bonna ba SFC. Era tobadumirako nga naawe tonywedde. Nkubuulira. Ate sigamye nti nno mubatye. Kubanga naye bw'omusekuza afa, owa SFC bw'omusekuza afa. Zake yabagoba mu parliament emisinde. Zake tebaba kumukola kintu kinene kisinga kaawo. Taba kuba Katumba yamuyita mu mugongo. Yabagoba emisinde, dayola bakagundi apo. Yabagoba emisinde ne badduka n'abakuba n'enkonyogo. Naye mwe Zake mumuyita muntu, oyo mwana wa Nkobazambogo, kyovu olabanyigira nnyo omuntu eyajjawo Nkobazambogo, Mukama bonereza omuntu eyajjawo Nkobazambogo, Kabaka mu Nnyango, Mukama bonereza omuntu eyajjawo Nkobazambogo. Mukama omuntu yajjawo Nkobazambogo ye yafa ebya Buganda. Mukama omuntu yajjawo ebibiina ebyo Kabaka mu Nnyango, omuntu yajjawo Buganda ye nyaffe. Waliwo awo ebibiina byonna awo nga Nkobazambogo avira ddala mu primary. Omuntu yafa ebya Uganda, Buganda ye yajjawo ebibiina ebyo. Mbabuulidde. Omwana wa Nkobazambogo gwe bayita Zaake Mutebi yagoba abeesefu si omuntu omu mugundi omwo mu parliament. N'abagomosa. Era yamuwangula yali ayambadde suuti ng'agira mumanyi. Ono Jeno Katumba yamukuba eŋŋumi n'olwaleero Zaake abeerawo n'agiwulira n'afaamu n'azuukira enkeera. Okuziika kw'Oulanya funeral service bonna ba SFC, I repeat, abo bonna baana ba Muhoozi project bazze okuziikayo ebintu byonna bakimanyi bulungi nti part ku kunyweza kidayinasite kyabwe mu Uganda yonna. Nziramu okuwoninga mwabali waggulu eyo ku lumbe lw'Oulanya, abantu bemulaba oba bemugenda okulaba nga bajjidde mu ambulance za Red Cross eziriko Red Cross, abantu bemugenda okulaba nga befuula abali mu by'okuziika, befuula bagenda obbagabira emmere, abo bonna bambega bazze kuwulira ki kye mwogera ku ground. Kati oli waddembe okukubako omw'omusekuzo. Nkubuulira nabo baziike. Kasi tolaba ng'omuntu alina oluyindo bweruti n'omusubira okuba nga mucwezi muba omusekuzo, nabo bagende baziikeko. Oulanya omu agwemu emirambo nga 50. Awo Oulanya alyoke yeebaka emirembe, otherwise babasulise. Mwe mulowooza Museveni yasulise omutwe gwe ku ttaka ne bamuyira gundi amalwa ga bwereere, mwenna mugenda kwebaka. Mbabuulidde. Ebibina zaabikola nga tetubimanyi, drone zammwe ziizo. Njagala omuntu oveeyo omanje ssente za drone, omanje ssente za drone zino, oba drone tezikoze, ojja omanje ssente za drone ojja kumpulira. Oba ebyo wali obimanyi luli nga Tikyalumbuye tannaba kujja, His Excellency Kyagulanyi tannaba kujja, ng'era omusajja emiranga gyali 40. Kuno bomayimba ne bagamba wowe mama, wowe Museveni tuyambe munnayo mwana waffe bamuse. Museveni ojja n'agamba I will never, I'm not going even to leave even an turned stone. To look for the evidence of the poisoning, I will overturn all the stones in Uganda, including the what? Tororo, whatever. Tororo, cement roko, simanyi awo mpira muno waliwo olwazi. Yagamba agenda duvunika bw'ati aluvunule anoonyemu obujulizi bw'okufa kwa Mayombo. Mwafuna ripoti ya Mayombo,
Museveni yakyogerera eyo lwenasooka okuwulira akakantu ate ebiseera nga mmuwagira ne ngamba ze yayogedde. He is not going to live an eternity stone. Konza kati tugenda kufuna obwenkanya. Mbitegedde kati nti akakasajja ke katta Nobo Mayombo. Naye kawama tuseyo ne kagwa ekigo. Omulambo bagukomyawo ku Lwakuna. Guno mulere nagwogeddeko dda. Wulira wano twayongedde okutegera nti n'ekitta bantu ekiri ku sides eyo kyonna kipange, ezo zonna byonna biri traditional, byonna byakola okuyiwa omusayi mu kitundu ekyo okuviira ddala simanyi mu Karamojja Soroti bikoze bitya Moroto kwambuka simanya wawa Arua side eyo yonna ekyo ekitundu kyonna ebbendo bende eryo nze sirimanyi. Naye mwenna omusajja ali mu kubawongayo egwo omusayi gwe mulaba guyiika Museveni agumanyi. Wabula Kadoocho yagambye bw'ati Kadoocho yagambye bw'ati we are going to deploy to power, we are okuyiwa, we are going to power the army, the UPDF all over the party of this part of Uganda. Nabagambe ne banayiwa amagye bakimanyi ogwo omusayi guli mugenderere. Mwalabye abantu tukyalumbuye bye yabalaze be batta. Ono bamuse, ono mumulabye. Abantu abo bonna nze n'omuntu ali Karamojja ngamba abasajja batutta ne batuziika mu mass graves. Omusayi gukyayiikira ddala mu bitundu ebyo kubanga mwagaana abachwezo bayingiramu. Kati sawa mbuya abachwezi kuba penetrating nga babayingiremu, bamaze okubaddugaza, babaze okubawunika, bamaze obatamiza, babayiridde amalwa, buli kimu kakati muwedde. Wulira waliwo ekintu kye ndabikanga kyembuuse sikiraba kankyogere nga bukyali. Wulira Museveni yatuuse okukola bw'ati, yalaamirizza kuolanya n'agamba bw'ati olanya genda mirembe, owummule mirembe, ofudde olidde ng'okkuse. Buli kimu kye wansaba nkikuwadde, n'olya n'okkuta ogenza okkuse. Tommanja olanya tommanja era toddanga. Byebigambo byeyayogeredde ku kusiibula olanya. Yagambye ekirungi ofudde n'agamba bajjajja abachwezo oyo ebibyo byonna mbimuwadde bye yansaba. Talina kyammanja. Era olanya tabanja. Kubanga ye yali on behalf of Northern Uganda. Mutegedde lwaki Museveni alondayo omu n'amugaggawaza mu kitundu. Kati oyo amutaddemu ebyammwe byonna ebya Northern Uganda. Yagambye olanya todda, buli kimu nkikuwadde. Tobanja oweddeyo, tokomangawo. Naawe wulira meeting bwe bamaze okusamira ku ssaawa 9, ssaawa 9 n'eddakiika ezigwamu ne batuuza meeting ng'okusamira kuwedde, okugomoka kuwedde. Kati okugomoka bwe kwawedde, meeting yabaddemu Lwabwogo, yabaddemu Museveni, yabaddemu Tumukunde, yabaddemu Kale Kayihura. I repeat, eno ye meeting gye nsoose okulaba nga Kandiho tagiriimu ne Muhoozi tebagibaddemu. Yabaddemu Lwabwogo, yabaddemu Museveni, yabaddemu Tumukunde, yabaddemu Kale Kayihura. Ne bagamba bwe bati nga bateesa ekiddako. Bagambye TV ne radio zo twazifuga tetuzeraliikirira. Problemu eri kuba bloggers. Basinze okwogera ku mannya 4. Ticha Lumbuyi, ASP Asimuwire, Katongole Julius,
piti eddeire stab amanya ana ge bayogeddeko ani piti eddeire stab okumanyanga kino byenjogera bituufu mazima ne drone yabadde temanyi bloga gwe bayita gundi ebadde temulabangako nga temukwatangako mu bbanga awo ebadde temukwatangako mu bbanga nga bwebezunga eveno okusala ogenda eri tefunangako ku mayengo gaayo tefunangako bloga gwe bayita piti daily stab kati gwe piti daily stab bulire kigenda okutuukako simanyi oba kyakutuuseeko nadda bwe kiba tekinakutuukako kigenda kukutuukako bagambye gwe bagenda kukwata bakuzeeyo wa ebutabika bagenda bempisa ogenda kuddayo ebutabika bagenda kukwata era bajja kukuba emiggo gwe bwe bamala bagenda kulabe bati bajja kuleeta oyogere mu maaso ga TV mu kamera nti gwe oli mulalu byobadde oyogera oli mulalu mugenda biraba ku piti daily stab webereremu piti daily stab osooka kukkiriza nti oli mulalu ne bakuta naye bw'oba tonakkiriza nti oli mulalu tebagenda kukuta mugenda kukiraba ekyo bwe mukiraba mukakase byonna bye mbagamba ate ne bw'oba tokirabyeko gwe gaano biraba ayamino bikkiriza gwamanyi nze sajja wano balimba naw ne katongole webereremu katongole anti jo wamponinze nawe webereremu ate nze sikuoninze kulwakuba wamponinze no kulada kuoli wulira bagendedde ddala mu maaso n'okudiscussinga ne bagamba bwe bati okubika ku kintu kyolanya kati tulina okukibikako mangu batuvuge supidi nga bolaba bwe twabadde tukuba kisubi n'ogwo ogusajja ogwo sokolodi faza mbuno faza waawuuyo aina abaana simanyi biki faza azaala ogwo gwe simaka simanyi gwe gwani aliganyira wulira wamma bagambye balina okubika kwolanya immediately kireme genda wala kubanga babloga babafu bagambye TV ne radio zote zina buzibu problem eri ku social media naye mwe mwategedde amaanyi ga social media Museveni yabikidde ku social media tanayogera kigambo naye omuntu yafa mugwa yafa ng'enaku z'omwezi mukaaga naye just a mere tweet Museveni gya tweetinze genda olabe emiranga egiri mwakyoli tweet yokka naye omuntu waabwe yafadda naye ekyasumuludde amaziga gaabwe sebo nabo babaddeeyo nga basula mbunoolanya mulamu aya wulira yagambye bwati amangu ddala tulina okubaako kye tuzzaako ku luno tukkirire mu wankole kati wulira immediately within a few days to come or weeks to come eri tumwine gogo batadde gwe 001 I repeat eri tumwine gwe 001 gwe bulangiti egenda okubika kuolanya eri tumwine I repeat kayihura yakuwaddeyo bakulonze eri tumwine goddako anti wagamba ayina mwino nza to shoot and kill karas now prepare your graves nkubulidde kahindo tafire wakomyewo ku rada kahindo tafire abasajja bakuvuddemu otafire abasajja bakuvuddemu tu eyo waggulu eyo bataddeyo muze esaali okugenda okukubirira abantu be waggulu awo mu kufa kwolanya kuno baleme okukyakyala ennyo yabakwasaganya ekintu ekyo naye wulira akakodi akakirimu ke nategedde oluvannyuma Museveni bwatta omuntu Chifu Mona gwabadda oyo omuntu mu nkola y'abachwezi gwe gwabazzaako ababasongeddemu nti n'oyo mujjukira ku Kasirye Gwanga ani yali Chifu Mona wayita mmeka Kasirye Gwanga bamuziika gwa mukaaga si gwa mukaaga ku lunaku lw'abazira dubeerawo lwakumeka bamuziika ku lunaku lw'abazira Chifu Mona mumujjukira twagenda okuweta wali mu gw'omwenda taba kuba mutendeke Katumba Wamala yali awedde kakati Chifu Mona omuntu gwe batadde gwe bawumulizaamu ebintu byolanya ye Moses Ali mbabuuliridde wano ab'omwajumani mutegeke sefuliya
ate njagala eseffuliya nga nnene ng'eseffuliya senga egwa wansi amasannyalaze gavaako. Oyo musajja yagwa ennamboola ekiga amasannyalaze ne gavaako. Bagenda okukuba ejjinja negamba nedda bwe tusigazaawo bwaffe ffekka. Tusooka kufuna bayinginiya bajje batereeze ebiwujjo mutuveeko. Kati mufune eseffuliya nga nnene eyo ne wa Nassaza teriiyo. Eya Moses Ali ne wa mukyala Nassaza teriiyo. Eyo yo temugintuma. Ezeewolanya zonna zireese dda. Moses Ali mugenda kulaba emirambo 3. Moses Ali, Eri Tumwine, Kahindo Tafiire mbabuliridde wano. Omusajja ekitala kirimu mmwe munda bwati bwayogera Mukama ngenda kwabula Abayisirayiri kubaki Moses Ali tumwinulanya abantu abali mu lumbe lwolanya 75% kati abali eggulu eyo waggulu eyo mwakyoli babaleese ku ate abamu bananzaalwa zeeyo baba bataddemu kuwulira kike boogera bye bagenda okuzza. Ani asinze okukyakyala? Ani yabitegedde nnyo? Ani aluleeta naawe drone ekunone? Mbagambye mu making sure nti kulumbe lwolanya kugwako emirambo nga 40. Mbabuulidde Museveni ategere nti ate mmwe temuli keeki. Bwe mugaana yabasalidde ente enzirugavu awo we muyise. Wano Museveni bwe yamaze okunywera obulungi oluvannyuma nga biwedde bulungi, omusawo yamugambye emikolo gitambudde bulungi era bajjajja bagikkiriza era tewali kigenda kubeerayo, engulu tebagenda kukyakyala. Bajjajja bakkiriza abachwezi buli kimu bagenda kifuga bulungi nnyo era ne Moses Ali bamukakasiza nti security tegenda kuba gulugulu ate ne wansi abantu tebagenda kukyakyala. Ekikwata emitima gy'abantu okukyakyala kyamaze ddo bakwata, tewali wagenda kukyakyala. Gwogenda kubeera n'ekiyongobero ng'olowooza mbuno olumiddwa nnyo olanya. Nedda waliwo omuchwezi azitowa okusinga Moses Ali yakutudde ku bibegabega. Kati olina okuba ng'olina omwoyo omutukuvu omuvuunula omukubeeri osituka okwate Museveni. Naye lwaki temuyiikira Museveni wanaaba atudde mwenna babatte waakiri? Museveni bw'ajja okuziika naye ayinza okulekayo gundi oyo Moses Ali yekka. Museveni bw'ajja okuziika mumukwate mumugwire mumukube babakuba amasasi mufe ne Museveni. Bwe muba mufa mufe era oledde mwafa dda era mwafudde dda. Waliwo omwana omukitaawe yamugambye ebyo ebintu by'olimu ebyo biveemu. Ogenda fiira bwerere bajja kukwata bakusibe. Omwana muwala ali mu kiyumba namugamba era olede ndi mukomera. Omanyi ki kyempita mu wano? Yamugambye ng'opostinga nnyo ebintu. Museveni bamuvuma. Namugamba era olede ndi musibe. Mutulika tuyogere era olede ndi musibe. Museveni ne bwe mutaamutte mugenda kufa. Nkugambe ne bwe mutaamutte mugenda kufa. Mukwate Museveni mukwate ba minisita bonna abagenda okujja okuziika mubakuba emiggo ate mubatte. Uganda eddeyo tubeere nga tetulina ba minisita. Uganda weeri tetulina governor. Uganda weeri tetulina supiika. Naye mwe supiika mumumanyi yakoma okutuula bamulonda mu Gwakutaano yakoma okutuula mu parliament gwa 7. Atoba n'abachwezi paka lwe bamukubye do bamumeze ennume y'ekigo. Mukube ba minisita bonna oba nzaalwa yeeyo wammwe oyo simanyi Hillary Oneeke bonna mubakwate mubakube emiggo mubatte. Uganda eddeyo wali nga tetuyina bakulembeze kubanga abo bamusta bwe munaagaano kikola bo bagenda basala. Mwe UPDF bwe mutakikola omusajja ajja basala. Mbabuulira obudde bugenze byebyo mu bufunze byebyo bibaddewo ngezezaako okubisamalizinga. Naye Museveni yagambye olanya tonzirira wafudde okukuse buli kyewansaba nakikuwa ofudde okukuse. Naye Museveni nze nkubuuza ye Kiwanda kutadini n'abakooba. Kiwanda ne n'abakooba nabo bawe bakute nabo bagende abantu beekalangaalo bafune ku mirembe. Akakazi kababbyeko ettaka
kakati kagenda kukuba essimu yange kasooke njijjemu n'eddoboozi wano sagala kundeekaanira. Now tugenze mu politics obw'olunaku lw'olwaleero. Nsooke kwani olanya ani olanya ebyafaayo by'omugenzi kakati zeeyijjemba nze muwambyeko egundi. Ebyafaayo by'omugenzi bingi sisobola bimalayo, naye muwulire ebyafaayo by'omugenzi bino tebiri mwerabirwako, birijjukirwa n'omuzzukulu w'omuzzukulu w'omuzzukulu we. Abazzukulu b'abazzukulu be bwe bali baamu amagezi nga bakuze, walibaawo omuzzukulu alimenya kibooko n'agenda akuba amalaalo g'olanya. Oyo naye aliba mutuufu. Njagala byonna tubyogere, olanya mmaze okumujulira. Kati njagala ate ebyo byabagamba mbu omufu tebamwogerako gundi nga totomeza ggwanga. Bino ebya famire simanyi mbuno famire yononono ebyo tusobola obbireka tubikako ntugamba owange tubireke abadde muntu mulungi abadde agaba ne ku mibogo ya naye nga abadde mukodo. Ebyo bikolebwa wano mu intano gundi, naye ekintu ekitomeza eggwanga lyonna tumwogereko ebirungi. Wulira ebyafaayo by'omugenzi. Omugenzi yasoma nnyo, n'asomera ku Obote sukulu, n'asomera ku Ani sukulu, n'ajja n'asomera ne ku Makerere whatever college whatever wansaawo. Kololo siwe bukololo bikoze bitya. Era yagenda e Makerere n'asoma, n'afuna diploma ne diguli mu certificate, ne certificate mu diguli mu mateeka. Omugenzi yeeyongerayo nnyo era. N'ayingira palamenti mu mwaka gwa 2001 n'akulira akakiiko k'amateeka. Akakiiko ne kakkaanya wamu ne bonna bwe bakkaanya olanya ng'ali ku tiketi ya UPC n'akkaanya wamu okugyawo term limits. Ekyo genda nakyo tokitulekera. Gira buli muntu eyakwata ku constitution ku mateeka ag'abiri bw'ofa tugenda kuba embuuto. Ekyo nkikubuulidde. Ne bwe yandibadde afande Katongole nandikubye embuuto. Ensenyiga lwange. Ensenyiga bire by'omusabanga emmere byaggwawo, namusabako emmere emyaka nga 10 na giijo. Egisigadde gyonna Katonda gy'alimpa ngenda kwetakulira. Era kye musonyiwako kiri kimu. Yagamba nga bannayuganda bonna bwe baasuubira, naye bwe yasuubira nti tugende tununule eggwanga. Era bwe baamala ye n'avaayo n'agamba eggwanga tulinunudde. Ebyaddako tebimukwatako. Simuwolereza ku lwakubanga taata, naye abakubanga yagikwatako mbadde muwaayo, naye ye teyagikwatako. Buli eyagikwatako wenna beera ng'okimanyi nti ekiri kuolanya kye kigenda okutuukako. Ekyo tetwagala kulimba. Ekirungi leero sayambadde t-shirt ziri ze mugamba mbuno tuzambala tubakomerera. Ndi mu byange bya bulijjo. Bino byange byakakwerege. Now buli eyakwata ku term limits oyo olanya temumwerabira. Ye yakulira akakiiko k'amateeka akatereeza okugyawo term limits. Era mu mwaka gwa 2006 olanya yasala eddiiro okuva mu UPC ne yeesogga NRM. Ekyo nakyo mukiwandiike. Ate si weewe wokka, olanya y'omu yakola kyonna ekisoboka okulaba nga bajjawo age limits. Ebyo ebintu genda nabyo tobitulekera. Genda ne Mukama abikubuuze. Kasite ekirungi ofudde okuse. Museveni yagambye ye afudde akusenga n'okupiiyapiiya. Gundi mama mukene gwoleese empuuta gy'otaguze. Olwo oluyimba omukazi ng'agamba bw'ati nti ffe otuleetera mukene, gwe n'omala okulya eyo n'okomawo wano ng'opiiya. Kwegamba n'okomawo ng'opiiya. Kati n'olanya agenza apiiya. Museveni yagambye mbu yalya n'okupiiya n'apiiya, mwebale kulya. Ani ajjukira obubaka bwe twasoma waliwo ekyawandiikibwa kiri mu ngero kigamba bwe kiti bannange mulye ennyumba ey'ennaku nga ntukuvu. Nga batukuvu esinga ennyumba ey'embaga ennene. Bano ekyo kyawandiikibwa esinga embaga ennyumba erimu embaga ennene naye nga teriimu Katonda. Mujjuke ekyawandiikibwa ekirala kye twasoma ekigamba nti naye bannange mugenda mulyalya naye ojja kulya ekintu ekiriko egundi bakukwate okubye ng'okubye ennoga bakunyige ennoga ogiseseme. Ebyo byawandiikibwa mubijjukira. Muddeeyo muwulire vidiyo z'emabega
kuba waliwo olunaku lwenzija nga lwentandise okubuulira ekigambo kya Katonda bw'omisinga ng'ebyo ebintu gwamanyi wulira olanya genda n'ebintu byo era walibaawo omuzzukulu walibaamu amagezi alimenya omuggo oba omutayimbwa nakubawana emitwetwe wano n'omuzimu nakuba akatayimbwa nofe emirundi 3 byebyo byafaayo by'omugenzi ngenze mu politics omulala Frank Gashumba yagambye bw'ati abaana basize obukyayi ku social media naye ebintu byemwogera mukimanye nno olanya alina abantu be kituufu olanya ebyo byonna bye yakola yali takimanyi nti nalina abantu be yali amanya ajja kubeerawo olubeerera kati omwana woolanya munaddamu omulabako munaddamu okuwulira ku mwana woolanya aladde asiba mu palamenti taata yali akola ku poliisi nga nsiba ku poliisi ngera nzigulira abasibe nembaggalira yes ekyo kiri nnomo nti omwana w'omuntu kati omwana woolanya babadde bamusinzanga olanya era ng'olina okumulaga nti oyagala nnyo omwana we ofune trip mama era ng'olina okumuzanyisa ekyana kyafaanana supiika mwana gwe otambula nga supiika olina okwagala ennyo omwana woolanya ofune trip naddala nga tolinnyangako ku nnyonyi nga Kabanda bba wa Nalweyiso Kabanda nabagamba omubaka wamwemu ab'ekasambya Kabanda yebba wa jjajjaawe oyo mwana bba wa jjajjaawe abasajja bensinga okutya mu nsi bali babiri Macron owa France n'oyo Kabanda balabye ebinene emirembe engalo abo babiri mu famire ya Macron yasembayo obuto mukazi wa ina abaana babiri naye abaana basinga Macron obukulu ekigendo ekinonyi Macron ye muto ye last born mu famire ye ate ye taata akakana kakabanda kayagala jjajja wako kikabaka jjajja wako mukazi ali myaka nga 85 n'eddoboozi lyakyuka nkugambe bamuleeta ku Bukedde TV bannange ne Jono wali wano asooka atubuuzeeko Jeno buuza ku batuwuliriza programu akabbinkano abatuwuliriza mwenna bannaye nsanyusa balaba nze kennyini me Jeno wulira Gashumba yagambye mbutusiza obukyayi ku social media obutabangawo mbu naye ensi tulaba Katonda tulaba agenda tusasula naye gwomanyi ani asinze okusiga obukyayi mwe mutuleese mu bino mwe mwatuleeta mu bino okutuuka okucelebratinga emirambo mwe mwabireeta mulowooza ffe tetulina mibiri ffe tetulina bulamu ffe tetulina bazadde mulowooza bw'obulamu bwolanya bubadde buzito waki okusinga obwa Frank mutuwira mbu n'ab'omwakyoli simanyi mbuno tubalira abantu b'omu Northern tulumwa nabo naye tucelebrating tukomerera olanya kubanga ye yatomeza abantu ab'omu Northern Uganda senga teyakulira kakiiko kajjako term limits Museveni yali akoma 26 olanya si ye yabijjawo kakati tumugambe nze sijja kuddamu ebyo bye batulimbalimba abadde nno muntu mulungi ng'alina rules of procedure nga mwatugirawo ekibulooka ekyali kikutte akasajja entege n'amagulu ebibulooka bibiri ne mubijjawo rules of procedure zigamba ki mulowooza mwe mutegeere nnyo okusinga abakola constitution mu 95 omukazi Nabbanja yatulimbye Nabbanja yagambye bwe bati speaker has died today morning in Seattle Tanzania naye bannange mbabuuza naye bannange in Seattle UK sorry Nairobi bannange yabyogedde mu luzungu abanepali babiwulira abafilipino babiraba mu Seattle in UK era nze kasitanze omuntu abindaga mugamba amwe Tanzania ni
guno mu Tanzania bamuyita bati amwe Tanzania li bagamba bati mu Tanzania anti simugera awo wonna nziruka kiswalo simanyi na bwe bayita mu Tanzania amwe Kongoli nimwe mumanyi omuswalo oguli awo nti omwana wa P1 amanyi Siyato omwana wa P1 akimanyi nti Siyato eri ggulu Madamu Speaker ne zimuleeta n'agamba bwati bannange tukoze kyonna ekisoboka but he died at what 4 mpm and I made sure nti afuna obujjanjabi obusinga obukulu ennyo in this country sakitegedde obujjanjabi yabufunye in this country gye wabadde ogambako oba ekyo nakyo sakitegedde ne yeekabyakabya obuzigo obw'ekirogo omukazi gwe wamulabye yageze bulungi nnyo nga kamereze n'alyoka yeefuula hold on. Kalesewo after wulira ne yeekaabya obuzigo obw'ekirogo ng'ebintu byonna yabimanyi okuva ku epaka ku Z uyu omukazi akimanyi nkubuulira Gashumba n'agamba mbufe tusize obukyayi mumanyi olanya bwe yeewaananga bwe yadisimantolinga nuupu omanyi kye bayita okudisimantolinga nuupu omanyi kye bayita okudisimantolinga nuupu mu Northern Uganda mumanyi omusaayi gw'abantu ogwayiika abo baba bazadde abo abaana abo bo si bakyoli abo abaana abantu baabwe si bakyoli bo tebaafa bo tebalina bulumi omusajja Atiku gwe bakeera ku macanga bamusibye bwe bati agudde ku kubo bamusse Atiku yetu yali mukyoli lwaki kakati babiza muno bagala kulufula mbuno olutalo lwagundi tribe nedda si lwa tribe tunyolwa wamu n'abakyoli tusanyuka wamu nabo ebisanyusa tusanyukira wamu n'ebitunyiga tujabira wamu fenna wamu His Excellency yakyogera fenna tusanyukira wamu ate kakati n'abakyoli bennyini basanyufu nkubuulidde n'abakyoli abalina amagezi basanyufu abantu boolanya tubasaasira naye ate era lwaki tebaabuulira olanya ng'atomera lwaki tebaatuula ne bamugamba nti owange kino kiki kino kyokola nava nengenda mu vacation nensanga enkaya n'awaka ku kitundu byante ente zaalidde emmere ente zagagundi zakoze bezi ate gwe muzeeyi katongole kino ate wamagutata we yakoze bwati namutuza ne mugamba gwe muzeeyi ife tetuliiwo bano balirwana abo be bantu abakuli okumpi baleke kino kifiirwe olw'abantu ate nammwe temukisussa nnyo mubaleemu amagezi kubanga yenna nnyini kibanja bw'aba abakkiriza okusibamu ente ate temuliisa mmere mumulekere gundi ekibanja kye bw'abagaana okusibamu temumuzisibaamu ate naawe banno tobagaana sibamu kubanga be bakuli okumpi nabaliko olwo olutalo nga lutawuluza abantu boolanya lwaki tebamugambako nti owange kino ekintu kyojjawo kino ate kikola bwe kiti kino nekikola bwe kiti bwayi kasooka ennywe nkumunanansi nkumewo olekisaasi isima mumuleete 002 kati katugwenzirako Olexas sandi mwogeddeko kuba tadiservinga kumwogerako naye olw'okuba yalumbye first family abeesefusi tetusobola kutuula abeesefusi tetusobola kutuula nga yalumbye first family awo mba siina mugaso si ye muntu gwe nandiyogeddeko naye kamwogereko olw'obusiru bwe simanyi oba yabadde anywedde biki oba yabadde alidde biki omanyi bwe babagula obusente obutalina makulu ne mwesirwaza ne mwogera obusiru wulira
yavumye buli kiramu eside awo talina kye yaleseewo naye wulira yagambye bw'ati nziza okudifendinga abayivu nze nafuna nnya mu P7 nafuna nnya n'ofuna nnya ennya wazifunamu ki gwe okufuna ennya omuntu kiki kyenyinza okulabirako olw'okuba nga wafuna nnya nange nkifaanane mbuulira kiki tolina woosula tolina woobeera you have no father you have no mother you have no wife you have no money you have no kid you have nothing oyo omusajja mumujjukira oyo yagamba muno omupoliisi yannyimiriza n'aŋŋamba you smoking za weed za opium bundo oyo omuzungu mumujjukira omuzeeyi yagamba no father no mother kakati gwe ennya z'ogamba ziwafuna mu P7 zikuyamba ki zikuyamba ki ng'oli beega oli beega toyina kyoyina tu n'agamba bw'ati ndifendinga abayivu mutabani wa Kyagulanyi yagwa ebibuuzo takkirizibwa tasaana kusoma n'abaana bayita bibuuzo wulira naye gwe musajja gw'obeera wasoma senga mwabadde mugamba nti his excellence ayomba omwana we bamuganya okugenda ekisubi nti ayomba lwakuba omwana bamuganya okugenda ekisubi era n'oleeta argument yo nti bamuganya okugenda ekisubi obubonero bwe tebumutuuza kisubi ate wagambye ekisubi ewa bagezi omwana asoma kisubi naye yisima olya mmere ki obuna bukuyamba ki ekibuuzo tukayanira kuba nti omwana tebaamuwa mu bayivu oba bwe mugamba nti essomero ly'abayivu nga baamuwandiika kitegeeza muyivu yayita okitegeera issu teri ku bubonero issu eri ku kye baamukola naye omusajja n'ojja ng'owewana mbuno obwo obuna wabufuna mu busiru oba mu magezi bye wayogedde ggwe olabamu amagezi kakati nga n'oyo teri kintu kyannumye nga bintu bye kutambula abantu bitambuza okitegeera kyenvudde nzije nsooke mu mwanukule olulala bw'abanga tannaba kwasamya oba mwe mwabbanga ebigezo oba mwe mwabba ebigezo kubanga nange nabbayo biology naye bwe ntuuka ku biology enkwerega kyevulaba nze sisembera wali biology sisembera wali sayansi kubanga mmanyi empita gye namuyita era siyasamya kamwa ku bintu bya biology bankolera mu nkolere banyambako buyambi kati nze mbuuza gwe kasajja gwe kayisimu oyina amagezi omwana bw'aba asoma kisubi nga kisubi etwala bayivu kitegeeza muyivu yayita okimanyi nti neze 11 first grade wabula ne bannango ekirala yisima obuna bukuyambye eki ekyo kyenjagala ombuulire wagambye Kyagulanyi teyasoma kakati kugwe ne Kyagulanyi twegombaani tukwegombeko ki gwe mba nkumaze gashumba mumaze si ffe tusiga obukyayi mmwe mwasiga obukyayi mmwe mutuleetedde bino naffe be mutta tuli bantu tuyina obulumi tuyina abaffe nga bwe muwera bwe mwafiiriddwa olanya buli nnyumba erina olanya waayo ewa Franka ye yali olanya w'ennyumba eyo ye yali olanya wa famire ye omulongo kato ye yali olanya ewaka ewaabwe ne mu kitundu kye yali olanya ani Rita Nabukenya ye yali sipiika wa famire ye Mutyabule ye yali nannyini wakaawe ye yali olanya waawo buli muntu alina olanya we mwe nga museba olanya babannammwe bolanya babannammwe bo nga bawafudde namusirika bwe twabeerawo nga twagala obwenkanya olanya yakola ki ebintu byonna ebibaddewo byonna olanya yakola ki nga Uganda enoonya obwenkanya ekyo bwe mukinza gasumba ekyamulumya ekirala yamugambye bw'ati ekirungi ne sipiika abadde talina mukazi mbadde embeera ye ewuwe paka sawa 6 ez'ekiro nga mukola ki
ekirala n'agamba bw'ati nze mbadde mukubira essimu oyo Gasumba ekimulumya eddiiru nti bakozesa abanene mu gavumenti bo ne bayisaawo ddiiru talumiddwa lwakuba nti olanya munnayuganda afudde no alumiddwa ku lw'okubanga olanya muyisizaawo ddiiru. Gasumba okola mulimu ki? Gasumba okola mulimu ki? Gasumba okola mulimu ki? Abo aba gavumenti abo bwe batyo baferafera n'ayisaawo ddiiru mu buli kyaba ayagala okukola. Wabula yagambye Kyagulanyi aveeyo adisowuninga abantu. Gwe bakugambye bwe tuba tufa ne Kyagulanyi. Mutyabule mwagenda okutta Mutyabule. Mwamala kubuulira Kyagulanyi nti no Mutyabule mugenda mutta. Mwamala kubuulira Kyagulanyi nti Mutyabule mugenda mutta. Kati nze bwe mba ndi muganda wa Mutyabule ate nsooka embuuze Kyagulanyi ku ky'okufa kwa Mutyabule. Naye mmwe mutubalamu amagezi. Mmwe mwasiga obukyayi katukube embuutu. Waliwo omuntu omu aŋŋambye ndi wala. Mbadde nina okusala embuzi naye nkomawo ku weekend. Efamile yange ngenda gisalira akabuzi kokka ke nnina. Ne mugamba nange kanyongereko ebirala. Njagala balye banywe basanyuke baselebrating. Nabagamba constitution ejja kuvulula. Kati evululira bano abaagikwatako. Bwe yakwata ku constitution omusayi gukugoba. Omusayi gwe muyiyo olw'okukwata ku constitution gubagoba. Ate gujja bakwata buli nyumba egenda kaaba. Buli nyumba yagikwatako egenda kaaba. Nawe waluswaka newankubadde wava mu parliament omusayi gujje wuwo. Waluswaka wagamba tugende tufue. Bwe tuba tetusobola kukola ki? Kusasula sente za mobile money. Omusolo tugende tufue. Get ready. Nkubuulidde. Naye nga temwerabira Sipiika yafiiridde Seattle UK. Ekintu ekyo buli lwenkiwulira nenenya neŋŋamba Mukama tusonyiwe ku lwa Prime Minister. Uganda yonna gisonyiwe. Oba kati ekyo omwana we akirabye atya? Oba kati ate omwana yaba amuleetera atalasi. Hedda nga tusoma P4 P5 wabangawo atalasi. Nga yeebeera waawo mu SST ne bakulaga ensi yonna nga bwetambula gundi eri bweti how many continents and is a world. How many gundi byonna eki states za America zonna ne bazikubuulira ne bannaye Mukama. Kati ate omukazi tumuzzeeyo mu P4 waka kusoma atalasi. Nabanja nkuwadde atalasi inbox mi ku namba yange eri +974 33 93 9639 nkuwe atalasi P4 waka olabe ensi Katonda bwe yagitonda ne bwe yagiteekateeka omanye Seattle gyali. Waliwo abantu be bakubye, abantu be bakuba ku nnyanja. Kino nkyogerako nnyo okuba abantu ku nnyanja. Waliwo ekiri ebuyende ne Bushya amagye ku nnyanja gakubye abantu. Naye waliwo omusajja omugwe gamukuba. Wulira kati mbu abulidinga mu bitundu bye ebyekyama. Naye omusajja ate naye banne waliwo ebintu ebimu e Uganda nga bikwewuunyisa. Omusajja bamukuba yenna munnamawulire yabadde mu interviewinga ng'ali eri ng'onaali eno. Omusajja jini wetuukira okutoba. Omusajja tulukuka bw'ati. Omulala bamukuba n'agongobalira mu nnyumba ali bw'ati. Ne babakuba emigga emiyitirivu ennyo. Naye bannange mbabuulira Museveni nkubuulira musajja wattu nakubuuziza mu eno video amajja wagamanya naye amageenda ogamanyi. Museveni ojja kuba oli mu kimotoka ovuga amageenda gakusange oba ganakusanga ku Electoral Commission ekimotoka kikolewe vu ojja kuzikirira awo. Nkubuulira amageenda wagategeka oba tewagategeka. Oba oli bodda waffe buwama oba olizikirira waffe buwama wali ng'ogenda erwakitula. Museveni amagenda go gamanyi. Mudda mutya ku baana b'abantu. Ezo ennyanja Museveni watonda ku nnyanja wajja n'ennyanja Museveni mazima ddala okuba abaana b'abandi okuba olagira okuba abasirikale babagamba bwe bati tetulina order gye tuwuliriza. Order ya pulezidenti yekaffe yatuwa order yatugamba bakuba. Wabula era abantu bakaba bagamba pulezidenti tuyambe. Bana ekintu ekyo kinnuma nempulanga njagala neekuba ekikonde mu kutu. Naye nga tekijja kunnuma nga bwe nkiwulira. Museveni abayambe ng'omusajja abagambi abatta kubanga orders ziva wa Museveni. Ate Museveni abayambe.
bagambye ffe Kadaga tetumanyi mugende mugambe Kadaga nti ffe tukuba abasajja bagongobadde naye waliwo ekisajja ekyogezi ekyamaje g'oku nnyanja bakiyita Deogratias Sentiba yagambye bw'ati omanyi munnaye waliwo bannabyabufuzi abainsightinga abantu okujja mu mawulire okuwaaba naye mwe abasajja mwe abambadde ebyambalo bya UPDF si mwe musoose okubeera mu magye ga Uganda tetandikidde ku mmwe amagye ga Uganda tegatandikidde ku mmwe mbabuulira mujja kuwooza nti UPDF ye yasookawo waliwo Uganda Army waliwo abaali mu Uganda Army nga tebakyayogera kigambo temulowooza nti mwe musoose oba mwe musembyeyo ebyo biyunifoomu nze nabyambalako nkugambye nze bye biyunifoomu bye nasomeramu P1 P2 P2 P3 nze nyambala ebyo byambalo nentula mu kirasi nensoma temutwewanikako ku lwagambala ago omusajja yagenza okujja okwogera yagambye bwati naye basajja mwe mulina amagezi mbu bannabyabufuzi be bayinsightinga abantu kakati ekikulu kye musajja okujja okwogera oba mmwe abaamukuba ne mumutuuka okubuliidinga omusajja abuliidinga atambula bwati alinga embaata abuliidinga yenna avunze n'okuwunyawunya enswera zimuwerekera omuntu avunze mulamu ninga mumukubira ennyanja ey'obutonde gye mutaleeta ennyanja mwagiteekamu musolo okugisima naye bannange Museveni senga kitaawo ye yali asima ye yali yasima ennyanja eyakabaka eyawali erubaga tewandibaddewo omuntu agirinnyamu tewandibaddewo omuntu olabwa abantu bakubira ennyanja Katonda gye yatonda esinga jjajja wajjajjawo obukulu n'ogikubira omuntu Museveni obiika ebyennyanja oba oyalula ebyennyanja oba obiriisa emmere oyinayo budget nti eno budget nti olwana kujjayo ssente z'emmere gy'oyiwa mu nnyanja Museveni oli ebyennyanja ye ne bw'oba oli ebyennyanja kitegeeza kukuba banno balatuusaawo okulwokubanga oli ebyennyanja naye mwe bannayuganda akakasajja mukalaba ddala kye katukola ddala tutuule butuuzi akasajja kakuba ono kakuba oli kavunze ono katooli kazirise ono kakolewe kati ono kamubuzeewo oli kamutte ono kamukalirire ono kamunywe kaawa oli kamutunda ebibumba nga ffena tutudde tutunula kulaba bulabi tusirike wabula ekisajja n'ogundi Felix Kurayije mbujeno Felix Kurayije bannaye muganda wange yatuma omwana Kurayije ekintu ekyo kinnuma muganda wange yatuma omwana we Kurayije erinnya ngenda ddimujjako bwe bamugambye ku kya Sipapa yayogeredde ddala nga tulaga nti Sipapa ye jeno ono ye Kakwerege kwagamba ye Kurayije Kakwerege Sipapa ye jeno kati jeno oba tosobola kukola ku Sipapa ine mundu naye basajja mmwe amajja gammwe mwaga pulaninga amagenda gammwe mwaga pulaninga yagambye ekirungi egyo emisango gibeera gya poliisi lwaki Kyagulanyi ye bwe mwamuwulira nti nayina emmundu mwarwa lwaki amagye ge gamukwata lwaki poliisi si yamukwata ne mumuggyako emmundu ze ye lwaki temwamulekera poliisi lwaki mwe mwamukwata yagambye ekirungi Sipapa gundi gw'omusango gwa poliisi ate ne kooti weeziri kakati IGP ajja bikwasaganya kati gwe jeno nga bakugambye nti waliwo omuntu alina emmundu akuba abantu atta abantu atomera abantu nga bwayagadde ku lw'okuba alina emmundu n'oyogera ng'obala naye olunaku lumu lujja kukya Felix Kurayije ojjukira omufarasi Bugerere 29 wanudde ojja kuddamu ogwe mu ambuushi y'abasajja toddamu n'olaajana mbabuuliridde wano naw ebyo bye bimu ku bye mbadde nnina Katonda omulungi ow'ekisa abampera omukisa Museveni njagala nsembyeyo nga nkugamba kino ekyawandiikibwa ekiri mu Mubuulizi essula 3 buli kintu n'ekiseera kyakyo wansi w'enjuba buli kintu kiba n'ekiseera kyakyo ekiseera bwe kiba kituuse ekyekintu Mubuulizi 3 Ecclesiastes chapter 3 from verse 1 genda wosomewo waliwo ekiseera eky'okujja n'okugenda
Museveni ekiseera kye ekyokugenda kiganye n'oyagala owangaalirewo kati amageenda gugalinde ne bw'onookola eddogo erifaanana litya Museveni ekintu ne bw'onoosaddaka abantu bameka amagenda go kotaaga planning genda mu ngeri eyo yennyini gy'omanyi gy'omwekengera otandise okutambula ng'ozungazunga mu maka g'abantu jjo nabagambye bana enjagala okubebaza mwenna ababadde ku lives tukyalumbuye waliwo ebintu ebimu Museveni vvi wa Ssaabasajja Kabaka ekiro ebyo byonna bijja olw'okuba ng'omulangira akubuze omulangira ate Museveni omulangira akugambye weetegeke naye Museveni ekikunywa kiwulira Museveni waliwo ekimunywa ekintu kimusimbyemu stro awulira nga soda amuva mu gundi bwati n'ayambuka ekintu kimunywa yenna yayambadde uniform yenna n'asongola bwati Museveni gwe olwaliro z'ennaku z'omwezi 21 ogwokusatu z'osembyeyo okulaba nkubuulidde bannange waakiri nsiiba ennaku 40 yesuze yasiiba ku lusozi Museveni waakiri nja kusaba emirundi 7 okufunyira omutwe gwange mu magulu ng'eriya Museveni zino z'ennaku z'omwezi 21 ogwokusatu z'osembyeyo okulaba nkubuulira osaaga n'olyokudda mu kuluga akasajja kakulu n'otandika okuwanuka waggulu nga bw'owanuka bw'ogwa olw'okuba ng'oyagala obuyinza Museveni kiki kye wateeka mu Uganda ekitannavaayo magoba akyago g'oyagala bannayuganda kiki kye batakuwadde kasajja gwe olaba ogamba nti olanye yajja 21 n'afa 22 olanya ogambye afudde apiiyuse kati gwe yajja 96 tonnaba kupiiyuuka gw'opiiyuuka ddi otuviire era kiki otannaba kulya kiki kyotannaba kufuna buli kimu okifunye bosiyaze oba siyaze bw'obadde olinda kulaba ku kisiyaga nekisiyaga wekifunye olidde abaana b'abandi ebisiyaga abakazi b'abantu bonna obabbye obatutte ozadde abaana bonna b'oyagala obbye amataka ge weetaaga otambudde ennyonyi ensi zonna ozitambudde naye Museveni kiki otannaba kufuna nkubuuza tukikuwe buli kintu kiba n'ekiseera kyakyo Bayibuli bw'egamba waliwo ekiseera eky'okusimba n'okusimbula waliwo ekiseera eky'okusanyuka n'okukaaba waliwo ekiseera eky'obulungi n'obubi waliwo ekiseera eky'okujja n'okugenda Museveni ne bw'onoosaddaaka mukazi wo Museveni ne bw'onoosamira n'otuula ne ku nnyanja n'oteeyenga waggulu nga kitengejja Museveni olwaliwo z'ennaku z'omwezi 21 ogwokusatu z'osembyeyo okulaba nkubuulira ikanibeti Gudda mukutta banno Kahindo Tafire okomyewo okulada newankubadde nawe Kahindo Tafire watta chairman wa LCC lyowe wamwe Emitoma n'omusibamu omugwa n'omutuga wamutta ne mumala okumutta ne mumuwanika ku muti waggulu ne mulimba mbuno yeetuze olw'okuba teyakuwagira n'awagira Kahonda ne bakujja mu parliament ne mumutuga ne mumuwanika mu muti nga Serubogo kakati naawe ozze kulada Museveni agenda ekyo ekibuto ekyo kyolya n'opiiya naawe agenda ati naawe akuwadde byoyagala n'olya n'opiiya n'ova Emitoma n'ojja ofuna ettaka enkoko njeru gwe nannyini nkoko njeru yenna gwe landiroodi wa nkoko njeru naawe oli kulada owedde Kasomoja wagamba you have right to shoot and kill oli kulada ate gwe gwaddira gwe wennyini gwagenda okubika kwolanya nkubuliridde wano mpozi nkyogereko Katonda akutaase Museveni aswaleko oba genda kufira mu accident oba banakuyingira mu nyumba ne bakutuga oba bagenda kukwongera ku butwa buli bwe bakuwaluli oba nawe bagenda kukusindika Seattle UK gwamanyi omanyi waliwo Seattle UK agenda yotadda teeka wabiri Mukama Katonda wa Ibrahim ne Isaka ne Yakobo nkwebaziza olunaku lwaleero nkwebaziza olwakawungeezi kaleero ayi Mukama taata byonna tubiwulidde Mukama Museveni yaloze Uganda yaloze northern part of Uganda naye mu linnya lya Yesu Mukama watugamba ogenda kutununula Mukama emirundi mingi otulaze ng'otununula ate era otununula kubanga Museveni tabangako mu kaseera nga kano kaalimu
bukyanga abikola byonna tubadde tetubitegeeranga naye n'okumubikula obubikuzi ne tumanya bye yakoze mu kyama bayibuli egamba yesu yennyini ye yasomesa muliraba ebintu ebyakoleddwa mu kyama nga babikoledde mu kisenge ate mu kaama nga biri ku kasolya waggulu kati biri ku kasolya k'ensi yonna buli munnayuganda waali abiwulidde mukama weebale kulwana watugamba mu kitabo kya exodus n'abalwanira nammwe munaasirika mukama emuzimu gy'abacwezi tegigenda kuwunika uganda never mulinnya lya yesu oba Museveni n'abaamalwa obwoganywa akasajja bakatobeza konna ne kajonjo balaamalwa mbuno pulezidenti wa ggwanga konna ne kajonjo balaamalwa mukama Museveni tagenda kuddayo kutufuga olwaleero mu linnya lya yesu z'ennaku z'omwezi 21 ez'ogwokusatu z'osembye y'okulaba anti oziisa abaana b'abanno amaziga g'okaabizza abakyoli famire ye egenda gakaaba amaziga g'okaabizza abakyoli ge wakaabya abakyoli ku lokeeki ge wakaabya g'okaabizza abakyoli kwolanya mukazi wajja gakaaba abaana bo bajja gakaaba ng'abaana baabwe bwe bali bamulekwa nawe ababo bajja kubeera bamulekwa bali bamumbooze mu linnya lya yesu mukama yagamba bw'ati yagamba fenekansi mukama yagamba fenekansi mutabani wa eri n'abagamba mmwe baana mmwe mugenda kufa nga muli mumbooze mulifa musabiriza ekyo kikolimo kya fenekansi nkikolimidde famire yo balifa mumbooze balifa basabiriza balimala kusabiriza okufuna ekyokulya ne bwe balituuya na tebalirya bayibuli egamba bweti sawulo yakola ebyobugagga bingi nnyo n'afuna n'ekibuga kya sawulo naye sawulo bwe yafa byonna baabitwala era mu isirayiri temuliimu kibuga kya sawulo never naye olwaleero ekibuga kya dawudi gyekiri bayibuli egamba bweti olunaku nga ebbanga limaze oyiyitawo dawudi akola statement abuuza bannange ani yasigalayo mu lubu lwa sawulo mukolere ebyekisa tumuddize n'ebimu ku bintu byabwe kitegeeza baali baabitwala ekibuga kya sawulo kyonna bakidisimantolinga ne bakituuma n'erinnya eddala Museveni byonna byokoze bajja bitwala nga bwe baatwala ebya sawulo byonna byokoze bajja bitwala bikuveeko abaana bo basigale nga momboze bayibuli egamba bweti ne banoonye yasigala mu lubu lwa sawulo ne bafunayo Mefobosesi nga yadduka ate nga mulema ne bagamba wasigaddeyo omwate mulema ekirabo kye baamuwa Dawudi n'amugamba okay ojja kulyanga nange wano ku dayiningi nga tewakyali kyakuzzaayo ng'abaana amateeka gonna baagafunamu dde ebyapa Museveni tolaba ng'okoze ebyapa n'okweka ebizimbe byo mu mannya g'abantu byonna tubimanyi this is a generation weebale mukama Museveni byonna tujja bizzaayo gye byava buli muntu ajja kuddizibwa ettaka lye gwe toddeyo n'otunduggwa omutima mbwe ettaka lye obaazimbako kalina tandika okweraba ng'omugagga ku ttaka lye kuliko kalina ogenda kubeera landiroodi ate nga tewazimba naye nga gwe landiroodi ogenda kuddizibwa ebintu byo bayibuli egamba bweti bayibuli egamba mu kitabo kya Yoweri nti emyaka enzige gye zaalya Yoweri 2:28 emyaka enzige gye zaalya akawuka kalusejjera enzige mukama agenda bituddiza mukama agenda kuddiza ettaka ly'omukazi gwe nawe musajja gwe mu linnya lya Yesu yes ababbi b'ettaka nga tumaze batwala ekirungi batandise okwetta bakenderekendereko kati abanaasigalawo abatonotono nabo bajja kutwanguyira Museveni tabanno osigale wekka anti kitagenda aziika bagenzi kitagenda azaala bagenzi ojja kusigala olanya nti yabadde akudifendinga ani abiriga bonna bakudifendinga obasi ojja kusigala olunaku lumu ng'oli mu kkubo bwoti obuuza beeseefu si baalazeewa ng'osigadde wekka omuvubuka ajja kubuuzeeko ssebo gyebale kozi gwani gwobadde otukola otya omusajja bamusanga France wali just kufaanana ono pulezidenti wa Ivory Coast baakuba omusajja bagenda okuzuula nti si ye Pogba simanyi Pogba ng'omusajja bamukubye yenna atonya musaayi emimwa akanzaali ng'akanzaali yenna atobye bw'ati kiki bannange kiki ne bagamba ono n'agamba nze sibangako ono namugundi musajja mufaanana mufaanana ne bamugamba sorry gwe lwaki omufaananafaanana gere Museveni wanudde you will feel the heat
mukama nsabidde abalwadde nsabidde abanyigirizibwa nsabidde abantu bonna mukama abayita mu mbeera enzibu bawe ekisa nsabidde abantu boolanya abeetisse omugugu olanya gwe yabasibira kati agubatisse nga tebasobola kugusitula nga ye yagukola ye yajjawo term limits ye yajjawo age limits kati omugugu guli ku baana abooluganda abako n'ab'emikwano wamamba sabidde mukama agubatikkule abasibe ebimyu abaddizeewo awasoboka naye yoolanya yafudda kkuse Museveni bwe yagambye mwe mukama abanyiga ebiwundu mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda ayinza byonna amiina gwaleyo gamba nti ayi mukama olunaku lwolwaleero no mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo nkomyewo nate mu maaso go nsabira his excellence Kyagulanyi wano wetulaga ye muntu alina okusinga okubeera protected wano wetulaga mukama mukama Kiuganda kinyuma Kiuganda kidduka kijjeeno gye tuli kijjeeno mukama kuma his excellence Kyagulanyi kuba buli muntu akaaba bwajjukira ku Kyagulanyi addamu amaanyi gwe tusigaza munnange nkoba za mbogo yaggwawo twaligumidde ku nkoba za mbogo yaggwawo waliwo omuntu eyadisimantolinga nkoba za mbogo n'amugjawo naye tulina Kyagulanyi mukama bwe tubanga abazirika ne tujjukira omwana oyo enkuuma gy'omukuumye ne gy'omugje yokka watumala okukkiriza nti gwe wamukuuma mbona ng'avudde wala oyo mukama yongera okumukuuma buli lunaku tujja mumusabiranga mukuume amageenda n'amadda mukuume mu kibuga ne mu kyalo mukuume emisana n'ekiro ate kyekyo kyokka mukukuse kubanga ekyebbeeyi bakukusa kikukuse bakuta abantu abakukusa golodi nga bamutwala egyendi ekyebbeeyi bakukusa kikukuse kaya ate ye mukama tebasobola mumukwata nga alina kyakukusa no yakukusa Musa n'amugja e Misiri n'amutwala e Midiyaani n'amukukusa n'amugja e Midiyaani n'amukomyawo Egypt n'akomawo nga muzibu nnyo mukama kukusa his excellence waliwo ekisinsa ekiyita naye ye sooka omuwamba atira omukukuse omulabe tamulabako mu linnya lya Yesu buli lwe bamulabako batye badduke bonna batekene Bayibuli egamba bweti abaana ba Isirayiri omukazi yabawa lipooti n'abagamba mmwe twabawulira nga mujja buli we muyise buli kimubadde mukola fene entegetege zaatufamba dda naye bwe muba muzikiriza wano nze mundekanga baana bange twalawulira nti mulumba ekibuga Yeriko naye nze munsonyiwe ne bamugamba funa akakofiira kamyufu kateeke mu ddirisa funa akawera kamyufu genda osome Yoswa essuula 4 3:4-5 ogenda bisangawo funa ekiwera ekimyufu okiteeke wano nga kuliko kabaaji ka NUP bwe tuli batuzikiriza tetuli kuzikiriza definitely bwe kityo wekyali bajja okukuba Yeriko oyo omukyala yekka ye yawonawo kuba yali alina akakofiira kamyufu mu nnyumba ye naye mwe mumanyi Bayibuli oba nedda mukama nsabidde his excellence mukuume ne famire ye mu linnya lya Yesu amiina gamba nti ayi mukama olunaku lwolwaleero mpulidde ekigambo kyo nenzikiza n'omutima gwange nenjatula n'akamwa kange nti ndokose mukama ndokose mu linnya lya Yesu amiina Katonda omulungi ow'ekisa nkuumire waliwo ekingoba waliwo obuvunaanyizibwa kansooke ngenda ate nkola ekyo mukama abanjagalire mbaagala nnyo mu linnya lya mukama waffe Yesu tusisinkane enkya naye wenna Munnayuganda wooli stand up mukama abanjagalire I sign out